Kitalo nnyo kitalo ddala ekya Natukunda Sharot okubeera nga yateereddwayo mu nnyumba ye ey'olubeerera. Lwaki story eno yawaawadde nnyo oba nga story eno yatambudde nnyo? Olw'ensonga ebigambo ebiri mu kutambulira ku mwana muwala ono n'enfa gye yafuddemu byonna byewuunyisa okubeera ng'omwana amaze emyaka 7 bweddu nga takoma wano eno mu ggwanga erya Uganda. Olw'ensonga abamu ze bagamba bya family, olw'ensonga ng'abadde atya okubeera ng'akoma wano eno mu ggwanga erya Uganda, olw'ensonga ebimu bigwa bitalaze nga nawe w'obimanyi ova eno n'owulira entalo eziri eno. Naye bambi mwana muwala ono omutima gwamulumye bw'atyo n'akomawo mu ggwanga erya Uganda. We yakomyewo mu Kadama ono teyalidde ku ssente ye wadde n'akatono kubanga tamazeewo na mwezi guwera gumu, bw'atyo n'afa mu nfa etategeerekeka. Era ng'abantu abamu bali mu kubeera ng'omugambo gutokomoka guva eno n'eno right now gwe tutayinza kubeera nga tukonfaminga kubanga n'omuntu yandikonfaminze ku mugambo guli mu kubeera nga gutokomoka ate gwe baataddeyo mu nnyumba ye ey'olubeerera ku myaka 27 gyokka kubanga yazaalibwa mu 1997. That means abeera n'emyaka nga singa 27 awo yes nsuubira abeera n'emyaka nga 27 ogirako wanene muti tuli mu 2024 yes gy'emyaka nga 27. Kitalo nnyo kitalo ddala okulaba nga bambi omwana ono afudde kwegya emyaka emito tu n'emboozi eri mu kubeera ng'egenderako ey'ekibuuzo ekitategerekeka mu nfa engeri gye yafuddemu n'ebyo byonna ebibadde ngawo ebibadde bimulemesanga okukomawo eno mu ggwanga erya Uganda. Bwe biti ebyagenze mu maaso ku maziga ge. Haleluya. Ekiro kimwe ubwo wito kwa kafireyo omuntu